bwe twali wano mu mwezi gw'okusatu nga twabya olumbe lw'omugenzi eke twali naye nnyo nebe lwaggwa yali addayo mu Amerika obulwadde bwamukwatira ku nnyonyi ne bumuyisa bubi nnyo agenda okugenda mu ddwaliro mu Amerika nga bamugamba nti yalwala kansa, bladder cancer. Kati okuva olwo tiyaddayo kuterera paka lwavudde mu nsi. Abantu baagala kumanya enteekateeka y'okuziika biki nga mmwe abafamire kye musazeewo batemunnaba. Enteekateeka y'okuziika tulina abaganda be, mukyala we ne mikwano gye betusuubira okuva ebweru okujja okumuziikako. Kaakati bwe tunaaba nti basobodde okujja ne batuuka obutasukka lwakubiri, tujja kgenda ku lwokubiri tumuleete wano asulewo, tukeere enkya ku lwokusatu tumutwale Erweza mu kyaki tumusabire, then okuva Erweza twolekere ku butaka. Ng'omwana omukulu nti omanyi omwana bulijjo first born nga ye mwana wo asoose mu bulamu bwo, mu especially ng'ate oli muvubuka, omwana oyo yaba n'omukwano mungi. Siga nti abalala tebaba nagwo, naye imagine mu bulamu bwo ovudde mu buvubuka bagambye ono te mwana waagize eki asoose muba n'omukwano mungi era omutunuulira nga kitalo nnyo. So okuva lwe yazaalibwa okutuusa lwavudde mu nsi tubadde n'omukwano mungi nnyo ne mutabani wange, ate n'ekirala nti abadde ali makyuwa kati nga tusobola okwogera naye ebintu byaki eby'omunda, eby'ekika, enteekateeka zonna mu bulamu ezinaabeera ez'omu maaso, kwega nga tukkirizaganya bulungi nnyo. Kya mukisa mubi nti Mukama tamusobozesezza kumukuuma paka tamusobozesezza kubeerawo n'amuyita. Omugenzi yazaalibwa December 1972. Kati omwaka ndowooza awo mumaze okumanya okuba temwasoma mawulire bokka n'okubala mwakusoma myaka emeka gwe? Ekyo kireka ekiganye nange nga bwe kiganya. 51. Mutabani wange kyesinza kumwerabirako gwe mukwano omungi gwe twalina okuva lwe yazaalibwa n'okutuusa lwavudde mu nsi. Abadde amanyi ekigambo taata yaani, maama yaani, ng'era bw'oyogera agamba taata agize eki, ayogedde, maama ayogedde, ng'ebiseera ebingi tekiddibwamu. Abaganda batera okugamba nti tebabala nzaalo tebabala baana. Abamujja balaba nga mbataddeko amatishaati bwe mujja obbabalira nzibwe mbalaba nga abakungudde.